Kale, amujie bale komba la musiza obula mbogamba butia nze waswa Emmanuel musubira muri bulungi. Olunaku lweggulo timu ya Fair Hippos nge kuba bana fa ba Burundi egoro mukaga kuemu. Omutabani wa Bebe Cool Alpha Thierry Sali finally asobodde kubanga yasobodde kubanga akimekinga naf kola kibaita first international debut. Bwe njogere kyo mategeza omupiira gwo gwasoose mu byafaayo nga teguli waka wabula nga guli weru wa gwanga nga teguli ku national team under 20 mwana mulenzi ono yasobodde kubanga atuukiriza ebimu ku biroto kitaawe ne mami we byebalina era ebifaanani ekyabaddewo ng'omwana akola ekyafaayo mu 2022 ng'ennaku z'omwezi 2/5 luligenda mu byafaayo nti Thierry Alpha Sali lwe yasooka okufeaturinga ku national team omwana waasigala ku pesquali yandibanga yentandikwaye ey'okufuuka star. Bwana sigala kumino kwali ayinza okubata jja kuddamu kuva ku national team nga lwo lebanga omujozi just 20 yagenze byafaayo ndio mvubuka after a long time fabamu ye waliwo abana tubatubala bajja mipiira bano ba farukumia na abalala nolabira awo nga baga farukumia ali ku team of course watu mugoberedde nnyo naye no boy tumu followings at 16 years tumugoberedde okuvanga muto okitegeera. Oyele vipi mbuku ifanani ebyo, njagala wiki lifaibia suri leoko. Bimu lago kufaji ya tandi kila wansi. Nga alimu mbubu waka demu wa kubwa pro laini. Agia kuba, agia kula. Echi mbuku ifanani alini jajawe. Awali wa masibia kwa kukuvili. Nita hata umulaba mwese. Awanga higi lido kusamba. Ushitekela. Mbuku ifanani vila ganga wa akute chikopo. Mbuza lebali wababa lima wangute gothi ya kapu. Lebali gende China. Uwe aline diga watu. So nediga watu sonu za isi uwa fufa. So, that is the story. If you find it, if you have a brief story of this young boy, Javu denga sambo mpira, okuvanga fara, paka watu use, nasubula okuvanga achijamu mulamwa, and yakoze byafaayo. Indeed, it was a very great history. Eryo mulambo no guy. Yafuse chigula luji, eri abana, bomulembe gwaffe, mu media betulabyeko, bakwetalabyeko. Iye abana gibali basambendi banayo tumulabiyeko abadde wafu wa kuchido tukuze nayo so kino kyasabisiza nnyo mama we bami namusuliyo nobakawo ndi bosindika mutabani we England umuhugenda okusamba ko kundiba nakusulira ku Instagram yeti mama natandise kudiba olisa ni Bebe Cool ya garment those are signs of God fearing person and a hard working person. Yeah, kyasabisiza nnyo abazadde and this is one of the big dreams zari na yezi ya gama nitajia kuzimba kalina kakwate milioni binaa ziteke mwana umwana jia kuzimba kalina zibagana zona jimuji yao and indeed that's a very big mileage a very big stone adishi jeo nebi gambo kubango no mwana singata sambie mu uchitegira wana mwani zeno yoka mwako loko tomu saji Kampala uchitegira na ye ya wande ku winning team nga wakuba goro mkaga adina afiche alinga kutimu chitegize bigamba babi simu ndi owo chitegira because chiri eri chenwa ogera ko chiri chimadenga muza simanyanga mwana amunene chogola batambulya ku team chongera kubanga chisimuka because no bango manyinyo na bagamba walo otuka nga bajja kuisawo ku set ne walo jo tuka nga tachi egendo kweyimirira kati wale mukisawe nga basamba Burundi mu zone oziza qualification yabade tachi nga ino mweyimirira tebayiza mutekawo munda nga team etutwala nga tagenda kuba diba kuliko na chi kulisa andawula sebiti yompira bizibolo tachi wetuka nga ino kwe milia sosi sente obachi soma na mrezo no he made it na afisha ringa mpira gogo wa sose ku national team well and good so you know mumsanyo kirekoa basigade